Nkomyewo natera mu part 2. Nze muweereza awo simu y'Ababadiru. Gondera eddoboozi part 2. Ennamba z'essimu zange ziri abadde bambuuza amasimu, nnamba zange ziri 0775 13 33 48. Airtel eri 0706 60 84 10 oba 0752 85 10 62. Gondera eddoboozi part 2. Ntandika bwe nti part 1 twakomye engeri mulembe omukadde gye gusaanawo, engeri Mukama gy'ayawulamu ekikadde n'ekipya, akozesa omuntu ali waggulu, ali ku ntikko nga mwenna musobola okuvunnamira. Abamu mmanyi bannabbi abasinga bavunudde dda ekyawandiikibwa ekiri mu kubikkulirwa nti kati ensolo, kati rapukya, kati okuteeka enkovu ku mikono simanya. Not like that. Nsaba mukkirizeeko ekintu kimu nti Katonda akola kyonna ky'ayagala. Ate Katonda si ye muntu akkiriza ensi yonna okusaanawo. Gwe osobola okusaanyaawo bizinesi yo yonna nga n'omukono gwo. Osobola okusaanyaawo amaka go gonna ne wettira abaana bo. Kizibu. Katonda mu part 1 nabagambye Katonda waba akola renovation, ennyumba ye yakaddiwa, ayawula. Naawe kwata olweyoyere mu nsondazonda z'ennyumba yo, olaba ebisasiro by'ofulumya mu nju, tomanyi gye byava. Ni Katonda kyakola kati saawa zino. Coronavirus yazze kwawulamu abagonda n'abatagonda, abatakkiriza n'abakkiriza, abalungi n'ababi. Gondera eddoboozi eryoyo akuli waggulu, oyongereko. Nze nabagambye wali nti mbagamba nti ne bw'oba supermarket wadde bakukkiriza okukola, tolaba kigenda mu maaso. Gwe lwaki osigalira emabega? Lwaki ogenda n'omulembe omukadde? Lwaki mu mupya obeera omwavu ng'ate mu mukadde obadde mugagga? Kkiriza bakulinovate, bakutonde bupya. Bayibuli egamba bw'eti mu Bakoliisi ekyokubiri essuula 5:17 nti omuntu yenna bw'abeera mu Kristo afuuka ekitonde ekiggya. Laba, eby'edda nga biweddewo, labifuuse bijja nate. Omuntu yenna bw'amala n'abeera mu Kristo. Ani Kristo? Kristo kitegeeza omuntu yafukibwako amafuta. Kristo kitegeeza omuntu eyalondebwa, eyaweebwayo n'afukibwako amafuta okukulembera. Abamu mulowooza nti okufuga Uganda kintu kitono. Ofuga abantu obukadde n'obukadde bw'abantu n'ebintu byamu, n'ofuga amagye agayina emmundu, erimu essasi, erimu eriri erisobola okuttira wali. Gaba mafuta. Bayibuli egamba omuntu yenna bw'onoobeera mu Kristo, oyo eyafukibwako amafuta ag'okukulembera, eyafukibwako amafuta, n'obeera mu ye, ogenda fuuka ekitonde ekijja. Otya? Buli w'onoobeera ne Kristo oyo n'obeera mu ye, ne buli ky'ayogera n'okiwulira, n'agamba nti mugende mu bisenge okumala ennaku 14. Muggalewo emirimu gyammwe, muggalewo amaduuka, muggalewo ofiisi zammwe. Lwala n'abagavumenti abamu yabagaanye. Golooza ye kizibu, tekimuluma okufiirwa emisolo gyonna egiyingira Uganda, nammwe gye mubadde muwa. Tekimuluma okufiirwa essente kanso zeeyingiza, taxi zeeyingiza, paaka, biki byonna, nammwe bye muyingiza, nawe oba omusolo.
Nyadde era abyesazeeko bwe bamuyita Kristo ayagala abantu be babeere abalamu ng'oli omu ku abo. Naye bw'onoojeema n'ogaana okuwulira, ekitala kigenda kukulya ekya coronavirus kubanga kigoloddwa eri bonna abajeemu, abatakkiriza kunaaba mu ngalo, abatakkiriza kunaaba na sabbuuni, abatakkiriza kubeera muko waabwe waka, abatakkiriza kugala mu mirimu gyabwe, ab'empaka kibooko zijja balya, ebitala bigenda batema, omala ofiire omulembe oguddako. Isaaya 1:18 mujje tuteese ffembi bw'ayogera Mukama. Ebyo byammwe babitwakadde nga bendera emmyufu binaaba bitukuvu ng'omuza. Genda oteese ne Mukama mu kaseera kano. Obadde mwonoonyi, obadde mubi, obadde olina by'okola mu mulimu, nawe nennyini weewuuza, oli muweereza, oli mufaaza, oli muki, oli seeka, oli muwalimu, byonna byobadde okola ebibi, genda oteeseeko ne Mukama. N'agamba 19 nti naye bwe munaagonda ne muwulira, munaalya ebirungi by'ensi, ne bwe munaajeemanga munaalibwa ekitala. Mwannyinazi ne muganda wange ampulira yonna gy'oli mu nsi yonna, nkusaba mu kaseera kano ng'amawanga gonna gali mu kuddaabulwa, nkusaba gonda, wulira eddoboozi, oleme okulibwa ekitala, olye ebirungi by'ensi ebiddako. Essaawa eno ebirungi biweddewo era biri kuggwaawo, naye ggwe anaagonda olina ebirungi ebiddako eby'ensi. Agenda kuwa ensi, agenda kuddiza ebibyo, agenda kumultiplyinga, agenda bikuddiza. Abajeemu n'abatawulira bagenda kulibwa ekitala kya korona. Kigoloddwa, ogwo omukono gwa Katonda gukutte ekitala, nga gutumye omutume waago gwe bayita Museveni ne gumufukako amafuta n'afuuka Kristo alokole obulamu bwe. Kkiriza obulamu bwe bulokolebwe okuyita mu Museveni. Kyakugamba kikole, nga si bya bufuzi, si bukulembeze, naye olw'obulamu bwo ne Katonda akwagala. Bw'ati bwe yayawula ababi n'abalungi, nti bwe munaagonda ne muwuliranga munaalya ebirungi by'ensi, ne bwe munaajeemanga munaalibwanga ekitala. Kansomewo nneme kwogera byange. Kwata ekitabo kyo ne peeni owandiika onyiri luno. Isaaya 1:18 agamba bw'ati, mujje nno tuteese ffembi bw'ayogera Mukama. Ebibi byammwe ne bwe biba ng'olugoye olumyufu binaaba byewunga omuzira, ne bwe bitwakala nga bbendera binaabanga ebyoya by'endiga. 19 bwe munaagondanga ne muwulira, simple, bwe munaagondanga ne muwulira, 19 munaalyanga ebirungi eby'ensi. Olwabiri, naye bwe munaagaananga ne mujeema munaaliibwanga n'ekitala, kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde. Gwe tosinga mpaka bazungu, basinga. Ekibatta ki mpaka? Ekibassa ki? Bujeemu. Naye ggwe toli mujeemu, tolina mpaka. Mukama kyatuwadde ekisaba Afrika, lwansonga twabonaabona Afrika yaffe evudde wala. Naye essaawa eno tuna ensi yaffe gyeraga, essaawa eno mulabe Uganda yaffe gyeraga. Ekkanisa ebadde zitandise okukwata, ebifasinzo gali gatandise okukwata, abantu batandise okudda eri Katonda. Naye togenda wamu n'ekikolimo ky'abazungu, togenda wamu n'ekikolimo ky'abazungu, ky'abajeemu, abataagonda, abataawulira. Beera mu abo abanaalya ebirungi by'ensi. Bwe munaagondanga ne muwulira eddoboozi, munaalya ebirungi by'ensi. Bwe munaaje
n'ajeemanga ne mugaana munaalibwanga ekitala kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde. Akamwa ka Mukama koogedde nti abajeemu bonna baffe basigale korona abakwate abagonda bagende mu bisenge. Mukama kolimu omulimu akutonde bupya. Beera mu Kristo ofuuke ekitonde ekijja. Emyaka gyo gyongerweko, obulamu bwo bwongerweko, amagenda go gengerweko, ebizinesi zongerweko, amagezi go gongerweko, weddaabulule famire yo eyongerweko. Olina mukisa kubanga oli omu ku abalondeddwa ku mulembe oguddako. Nange ndi omu ku abo. Ffenna bizinesi twazigadde. Twaggaddewo tuli mu bisenge era buno obubaka mbukuweereza nga nsinzira mu bisenge gye mpeereddwa obubaka buno mbukutuuseeko. Naawe bukyalinge obusindikira oyo omulala ne munnaabuli akyali wabweru. Naawe ng'oli bweru mu nsi z'ebweru gonda osobola okuyingira mu mulembe oguddako. Osanga ogenda okubeera omu ku abo abagenda okuba abatuuze b'amawanga agaddako. Ng'omuzungu waawo avaawo negoddewo. Gonda. N'omuzungu gamukamuwe ajja kulya Oluganda. Omugambe gonda. Oli eddoboozi ly'omukulembeze akuli waggulu. Kubanga yafukiddwako amafuta. Kubanga yasobola okontrolinga abantu bonna abali mu nsi. Katonda yekka bw'asobola okuyitamu. Akamwa ka Mukama koogera naye kamugamba nti abantu bonna ennaku 14 babeereko mu bisenge. Kino nkiddamu. Ffenna ne tumala tweguugumula ne tugamba teri addamu kukola, twonna tugende mu bisenge. Nga ku luguudo tekuli muntu no wadde emmotoka etambula. Kolona talina wayita adduka mu lunaku olwo. Wiiki emu tuba tuvudde mu bisenge. Nagezo kirengera ng'ekitutawaanya mpaka emyaka gyonna gy'okoze gyonna ennaku 14 zokka ze zinaakutta ze zinaakwavuwaza. Tizisobola kwavuwaza lwa nsonga buli Bayibuli weegamba. Buliriza bulungi. Abantu bonna abasinga bonna abaalemererwa kintu eki. Ne Katonda amanga gazaazikiriza kintu kimu. Butagonda. Wanagamba bw'ati eby'Abaleevi 26:10. Era munaalyanga ku byaterekebwa edda ebyaludde, era munaafulumyanga eby'edda olw'ebijja. Era nateekanga ennyumba yange mu mmwe n'obulamu bwange tebubakyawenga. Ayogera ku baluwa. Abaamanya ebiro byabwe ne beeseebingirako ne beeterekera. Bayibuli bagamba nti munaalyanga ku ebyo ebyaterekebwa. Mu kaseera kano ak'akazigizigi Katonda ng'alonda abantu abagenda okudda mu mulembe oguddako. Baatereka n'oba tewatereka beera wamu ku abo abataatereka. Katonda akuliisizenga munda. Munaalyanga ku byaterekebwa edda. Era munaafulumyanga kanduddemu. Era munaalyanga ku byaterekebwa edda ebyaludde. Era munaafulumyanga eby'edda olw'ebijja. Mukama akuwa omukisa gwa sharing akatambula kuba gwenda kutaasa bangi. Bw'oba tewatereka nkusaba era gonda. Naye nkusaba kino ffenna tuwulire eddoboozi lino. Tudde emabega. Kwata ku saving yo oliise family. Galawo bizinesi yo. Galawo bonna obadde okuŋŋaanira ddayo emabega. Genda weefulumya ebikadde. Fulumya ebikadde olw'ebipya ebijja.
Katonda ku revelation eno. Fulumya ebikadde olw'ebipya ebijja. Ddyako ebyo bye watereka mu kaseera kano osobole okufulumya ebikadde olw'ekyo ekijja. Obadde mulembe guno ng'obonaabona, obadde okaaba, obadde walemererwa, ebyokola bye bigaana, omulembe gugujja, gonda bugonzo, odde mulembe omupya. Omukadde gute, fulumya bibadde okola byonna mulembe guno, empisa embi z'obadde okola, ebikola bibadde okola ebijjamu, kasuka eri. Jja ku bye watereka eby'emabega. Mukama akuwa omukisa ng'osharinga akatambi kano eri bonna abakuli mikwano gyo n'abenganda b'oyagala bataasibwe bawulire eddoboozi eryo yafukibwako amafuta. Essaano gwe mmanyi bamuyita Museveni. Kyonna kyakugamba kikole. Genda mu kisenge w'eddaabulwe ofulumye ebikadde olinde ebipya ebiddako. Mukama akuwa omukisa. Bwe bali kumpulereza.